Program fa kumeza jiolaba tukwebaza okubango kya tambula nafe ate tusiima nnyo mu abagatte tofaali ku programu eno naddala mmwe abayambako ku bantu betuba tulaze mu programu zino abantu ekibaleeta mu programu zino kusoberwa nga banoonyeza wano na wali obwenkanya tebabuzuula era oluvannyuma abamu bayambibwa amaloboozi ago gayise kuleereetu luno tuye kawefube gwe tukkiriza nti bw'ogattako ettoffaali abantu abo nabo basobola okufuna obuweerero ku mbeera enzibu abamu gye bayitamu katwongere okugoberera files n'ez'abaana abaana bano ababuzibwawo mu ngeri erimu ebibuuzo ebingi jjukira nti amasomero gazzeemu okuggalwa abaana bakuli kumpyawo n'olwekyo kikulu nnyo okuba ng'ogoberera omwana wagye alaze kulaba nti ate tabuzibwawo mu ngeri ng'ey'abaana abazadde abali mu nnaku katwongere okugoberera files n'okuwumbawumba kweno ey'omuyiga ogwakoleddwa okuzuula omwana eyabadde abuziddwawo omuntu alumirizibwa okuba muliraanwa Najjuuko tugende ffenna olwo olunaku anetro yabba omwana ku makya yambuuza ti abaana be babbye babawaaki nze ne ŋŋamba nti bano abakazi abatayagala kuyonsa mpulira abagamba nti amata g'abaana gabeereyo mu supamaketi kati ssaawa ngaawo omunaana n'addamu n'ambuuza tikatono omwana we bwe bamubba ne bamutwala e Masaka omunoonyezaawa nze nga simanyi nti ategeeza kubba mwana we. Bazadde b'omwana ono eyabadde abbiddwa baategeezezza nti batebereza nti Najjuuko abadde akyangakyanga abasajja ate ng'abalimanga bwe yabazaalira omwana era pressure nti bwe yeeyongedde olwo kwe kusalawo okutwalira omu ku basajja omwana waabwe. Waliwo ennamba gye twali yalinga akubako yali ya musajja ne tumukubira ne tumugamba nti ane kyazzeeyo. Musajja n'agamba nti azzeeyo ne tumugamba omwana gwaleeta siwo amubbya. Omusajja n'abuuza nti ate owanga aliwa ne tumubuuza omwana we mumanyi n'agamba omwana we tamumanyi ne tumugamba omwana gwaleeta siwo amubbya. Musajja ekyavaako n'agamba tuddamu mukubira amasimu. Mukyala wange n'abuuza oyo omusajja nti ani ti atuuseeyo. Omusajja n'atuddamu nti tannaba naye angambye ajja ali mu kkubo ng'oli ani omusajja yatugamba oli gwe tusuubira nti gwe yatwalira omwana waffe n'atugamba nti agambye omukazi kale ndowooza kale kyagwe obusungu kale n'ekitenge ekyamulimu n'agamba omwana gwakuleetera siwa ng'omwana oyo amubbye bubbi mwana wange kusa omusajja n'amubuuza ku simu nti omwana amubbye ate nze owange bulijjo gwaŋŋamba omukazi n'amubuuza gwe mwana wo mwana kikula ki n'agamba nange simanyi oba muwala oba mulenzi kofe netugamba omwana gwakuleetera muwala oba mulenzi. Maama wa Najjuuko mu katambi k'eddoboozi akakasa nti muwala waabwe abadde alina omusajja amukanda omwana era ng'eno gye yasooka okufumbirwa ng'omusajja ono abadde abanja nnyo omwana nga kisoboka okuba nga kye kyaleetedde Najjuuko okubba omwana oyo amugabira omusajja oyo. Agituulasize akati n'akubira mu bbaawe simanyi mubba bbaawe bbaawe kati n'amukubira kimuyanekomusajja yakoteeki yakutte n'amugamba nti maama ali mu kukomera naye lwaki mwaki nagaa maama yakola byatamanyi Kumulaba. Kati ye buuza. Kati ye
Kati Majuko bwe twayogeddeko naye ku ssimu yategeezezza nti teyalina kigendererwa kya kubba mwana oyo, wabula yatambula naye ekiro ekyo kira kafyu ne bakwatira gye baali olwo ne basalawo okusulayo. Yagasseeko nti ekyamutiisa okukomawo kwe kuwulira nga bazadde b'omwana balanga nti Najjuuko yabbye omwana waabwe. Anti nali n'omwana bangamba n'omwana wawula wandiyanguye n'ogenda genda gy'ogenda kubanga nakati bangamba kati kyolina okukola ogenda kubyani waki ogende waka nagenda okukima andifuna omuntu akunonawo wan'ogenda twasiddewo omwana engamba mwana kuwane kunabaziki nga teriiko kubanga naye yalida soba kujja bali bajja mumukwata nengamba naye nina sisita wange ayina ekitambula ena nga kati mukubire bajje bakunone wano akunonewo wano naye nanonaolwo zaali ziwezesa wange mmeka we bakugambira ebyo kampe yatandika sawa mmeka. Anti kati gwe oyinza okungamba gwe obudde buyinza okuba nga buli different ku bubwo zaali mu sawa sat Jalinga musawa. Wati tewa muno nakale. Okutuko kola bino nawe nabagambire choche tewa muchimo. Omwa. Kwanze ndaba bimususe kola kimbo tewa muno. Andi kaka. Nabagamba ko sina mutu gena dako bali mubi omwana. Wewe ite wane makute. Nevi gambo wewe ayo ge. Amyuko mwogezi wa polisi mu Kampala ne Milano ruko weyesigire. Yagambye nti bazadde b'omwana bandibadde baddayo ku polisi. Bajitegeza ng'omwana bwe bamuzudde era n'agamba nti poliisi erina obuyinza okukwata Najjuuko n'emuvunaana wadde ng'abazadde bo bamusonyiye. Aloopye omusango ku poliisi ne wabaawo engeri gy'asobodde okuba ng'atuuka ku kyabadde aluubirirwa. Kiba kyavunaanyizibwa okuba era n'otegeeza ku poliisi nga muluno bwe yava ekigambibwa yava n'alobawo. Polisi jomana yali awambiddwa kiba kyavunaanyizibwa nti omwana oyo bw'aba alabise oba mu ngeri ki okuba yeetegeeza ku poliisi. Era wadde omwana aba alabise omuntu oyo agambibwa okuba nti nno abadde yamuwamba abasobola okukwatibwa n'avunaanibwa. So tubasaba bakwatagana ne poliisi ku kitundu kyabwe, omwana oyo ne gavumenti eba erina okumwekebejja nemanya oba teyafuna buzibu bwonna eyo gyali mu bwambe, kituyambako enkeso omuntu lwe baba azuukuse okuba nga tusobola omuvunaana emisango emirala egiteebeza okuba tigiyinza okuba gyatuusibwa ku mwana ono ng'amaze okuzuuka bwe yali mu bwambe. So kyetubasaba okuddamu okukwatagana ne poliisi ne basobola okuba kino bafuna omuntu ono lwe bamukwatira ddala. Fala kumeza ekyo kyaleero katugiwunzikire wano. Tukwebaza nnyo okugoberera pulogulaamu zino ate naawe ayambako ku bantu bano okulaba nga bafuna obwenkanya. Naawe tukusiima bya nsusso fayiro ezo. Tukkiriza nti zirimu ebyokuyiga bingi naddala eri omuzadde. Jjukira nti abaana amasomero gaggaddwa kati bali waka, n'olwekyo ensonga zino ez'okubbibwa kw'abaana oba okubozibwawo oba okubula mu ngeri emu oba endala ng'omuzadde olina kanula eriiso mwana wadda n'eriiso w'olizza. Kambasibulire wano, nze Richard Kayira Ssaalongo mbaagaliza ekiseera ekirungi, mirembe myereere.